akalulu abantu ebikumi bibiri abantu ebikumi bibiri abantu ebikumi bibiri tukubye NRM akalulu wano ebyogenda bikola nepipo pawo ekuba nabo ono waswalidde mulayini asaze ono asaze baswalidde ono naswala era tumulina kuyaffe wano naye tekirina buzibu alabya ettaala alabya ekyamaani w'abantu afa ku bantu teyekweka kyamaani sekate emano pipo pawa muluka gweka muli wano teyekoze.